Gwe na jo kuloza nti ogenda ku video vuma omusajja ayitibwa Bobi Wine. Olokuwa nti government ijja kuwa sende. Mwekana government yekulabe. Simayo wele ku timu MK wichi. Ngovuma Bobi Wine. Mganda wangu. Wesi mila kutaka. Bobi Wine tagenda kudam. Tagenda kuvuma. Na ya maanyi gawa antukuka. Gagenda kule tilo kubanga weju sachi wako ze. Bobi Wine yeja kusirika kutunulia video ye tambulele. Baya jila ikinge. Abamu government wakuwe sende ozirie. Ni yebi nadira maanyi gawa antukajia kusula. Buli bantu banja bavumanga Bobi Wine katibali mukaba abamwe wanikako katibali mukaba muve ku kintu ekitibwa Bobi Wine muve ku musajja uyu omusajja mumubere mabega we mumuwagire kubanga ali mukulwanirira muntu wa bulijjo muga masme Bobi Wine mu government yakomyawo bakadama Bobi Wine ngatanda kibira mu lwaki mwali temubazza abana nga bali bakabi dokumana emyaka mingi kuva mba walabu eno nenga temubafa ko tembauliriza mwefulo abatabalaba Bobi Wine we yakiyingira mwena ne mwefula anti mulumirirwa nyuba na Uganda Ninga amaze kuvayo sengati yavayo sengati bana banji bachali kuchiyo baka abokudda nilo kwa Bobi Wine yavayo na chiingira mu abamune mumubukira mu sente sizize sime government yabakomezaao ngauli yali tebakomyao bane muve ku kintu ekitwa Bobi Wine muve ku musajja ekitwa Bobi Wine bera mamabegawe muwagire bera naye naye byokuleza tujja muvu mufune likes ofune comment ofune share abantu bakuwane mugana wangu ogenda kugwa ojja kugwa ekigo abantu bajja kukyawa abantu banyivu abantu bakou abantu ensi abatama abantu bali mu bwavu abantu bali bubi esubi lyabwe lyo nili abavubuka n'abantu liri musajja ayitibwa Bobi Wine kyagula nyi senta mu abantu yinda kubataddemu esubi ye muvubuka kati omusajja yagola mu Uganda uno mweche mutamanyi fetubera ku show noyogere ekigambo Bobi Wine show yonna ne kubendulu olaba obwagizi Bobi Wine bwaina Bobi Wine manyi ka abantu Bobi Wine ali mabika wa abantu era asaba muwagire omusajja ayitibwa Bobi Wine gwe nawe abaka video kano ashyalinge bere mabega we kubanga Bobi Wine ge manyi ka abantu kati yesubire bayina akawunge mu biseera bino oba kawungezi oba kumacha oba misana abantu esubi balina mu Bobi Wine gwe nawe oza ntujja kola comment otekewo bifananyi bye omuvumirire olokuba ati state ejja kula ba ekuwane mganda wange ojja kulya sente nezijja kula kila ojja kulya sede ne ojja kwejusa lwacho ziridde tezijja kuomera tojja kuzeyagaliramu kubango oli kumaziga ga abantu guloza go oli musanyu nengo oli kumaziga ga abantu go olia bere bawe ka Bobi Wine muwagire mufeko nze kabata I'm signing out.